Mugamba mutya mu mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako. Olunaku olwaleero njagadde mbalage eddagala eryo liyitibwa omutulika. Omutulika ogwo waliwo omwami eyambuuzizza wano ng'ambuuza nti omutulika ogwo gunaabibwa, era ng'ombuuza nti bwe guba gunaabibwa, gunaabibwa mu ddagala ki? Ekisookera ddala omutulika gunaabibwa, naye olina gunaabira mu ddagala eryambulula. Bw'oba oyagala gunaaba tolina gunaaba gwokka, nedda, tegulina kye gujja kukuyamba ng'ogunaabye gwokka. Gunaabire mu ddagala eryo ery'okweyambulula oba eddagala ery'okweggyako ebyo ebintuntu ebitali birungi ebikumazeeko emirembe, mw'olina okunaabira omutulika ogwo. Eddagala eryo eriyitibwa omutulika liba lijja kukuyamba nnyo, naddala ng'olinaabidde mu ddagala eryo eryambulula erikuggyako ebisiraani, lutwe, ebintuntu ebyo eby'enjawulo. Jjukira mubaamu eddagala ery'enjawulo, okugeza nga bw'onaagamba nti akambula kannyambululeko, kazunzanjuki abizunze ng'abizza gye byava bibeere nga bitulikira eyo, naye nga bwe gutyo bwe gufaanana. Omutulika gufaanana bwe gutyo nga bw'ogulaba, gwetegereze. Obeera ojja gunaaba bulungi nnyo, naye gunaabire mu ddagala eryo eryambulula erikuggyako ebyo ebyenjawulo ebitali birungi, mw'olina okugunaabira. Ekirala, omutulika ogwo guyamba, gujjanjaba endwadde ez'enjawulo. Gujjanjaba obulwadde bwe bayita measles oba mulangira. Obulwadde obwo butera kulumba nnyo baana bato, bubasumbuwa nnyo obulwadde bwe bayita mulangira. Omwana wabeera abufunye, ofuna omutulika ogwo gwennyini, ofuna butititi n'obukoola n'oteeka mu ssefuliya, n'ofuna enkejje nazo n'oteekamu ezisaanidde, n'ofuna akakomera nako n'ofunako obutititi obutonotono n'oteekamu, n'ofuna obutiko obubaala bw'oba osobodde obbufuna bufune nabwo oteekemukko, ofune olumbugu, funa n'olumbugu oteeke mu ssefuliya, oteekemukko ne ku muzigo, naye teekamu akazigo katini, teekamu amazzi, teeka ku kyoto, beera ng'otokosa. Eddagala eryo lijja kuba likuyambira ddala ku mwana wo singa anaaba alumbiddwa obulwadde obwo obwa mulangira. Noolwekyo eddagala eryo kkulu nnyo ku bulwadde bwe bayita mulangira. Ekirala, omukyala abuliddwa olubuto ng'olubuto lukubuze, ekyamazima nga mu nsonga ogendamu bulungi nnyo, mu ddwaliro baakugamba tolina buzibu osobola okufuna olubuto, naye ng'olubuto lubuze, kikulu nnyo obeere ng'okozesa ku ddagala lino. Omutulika gugenda kukuyamba bulungi nnyo, ogenda kubeera ng'ofuna olubuto. Funa akakopo oba ekikopo, funa obukoola bw'omutulika buteeke mu kikopo bulungi nnyo, ofune n'ebikoola by'ekitonto nabyo biteeke mu kikopo omwo, ofune n'ebikoola by'omudalasiini nga bibisi, ebikoola by'omudalasiini nga bibisi ebitali bikalu nabyo biteeke mu kikopo omwo, teekamu otuzzi, amazzi amafumbe nga gawoze bulungi, beera ng'oyenga eddagala eryo, liyenge ligonde bulungi nnyo. Bw'omala oddiyenga, funa omubisi gw'embidde, omubisi gw'embidde gufune nga tegunnaba kgendako, gwe bayita omuwemba. Funa omubisi, naye omubisi ogwo gulina kuva mu mbidde. Kati omubisi ogwo bw'obeera ogufunye, gugatte mu ddagala eryo, funa gw'osobodde ogatte mu ddagala eryo ly'oyenze. Bw'omala ogattamu omubisi, beera ng'olisengejja, lisengejje bulungi, beera ng'onywako, kigenda kuba kikuyamba bulungi nnyo ggwe omukyala, ojja kubeera ng'ofuna bulungi nnyo olubuto. Olina ggunywa wano nga waakava mu nsonga. Bw'obeera waakavaamu bw'oti, beera ng'onywa eddagala eryo, kwe ggamba beeramu wano mu nsonga zo ng'eno bw'otereeza eddagala eryo. Bw'omala ozzivaamu bw'oti, beera ng'onywa eddagala eryo, ekyamazima ogenda kubeera ng'ofuna olubuto, ekyo nkikubuulidde. Omutulika mukulu nnyo, bw'ogattamu n'ebyo bye nkugambye, ggwe omukyala ojja kubeera ng'ofuna bulungi nnyo olubuto. Kyekyo gw'abuuzizza omutulika bwe gutyo bwe gufaanana, nammwe njagadde mbeere nga ngaziyamukko mbabuulire ki ky'osobola okugukozesa. Mukitegeera? Noolwekyo abakyala mugezeeko okubeera nga mugukozesa, gujja bbayamba ku nsonga eyo. Naawe ayagala oggunaabako, olina ggunaabira mu ddagala eryambulula, mw'olina oggunaabira. Gw'abadde abuuza ensonga eyo, bagunaaba bulungi, naye gunaabibwa mu ddagala eryambulula, lwakuba si lye ddagala ly'osobola okuddawo nti otunuulire. Mukitegeera? Naye ng'ekikulu kya byonna ky'obadde oyagala okumanya kyekyo, balinaaba, balinaabira mu ddagala eryambulula, lye limu eddagala lye bagattagatta ng'obadde ogenda kunaaba ku ddagala eryo ery'okweyambulula. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp nnamba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp nnamba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.